nawulidde ku mitimbagano eyo nti balese wano kaadi sinaziraba ne bwe zinaabeerawo nga bwe tuzze tugamba nti Honorable Mathias Mpuuga NEC eyatuula ne musindika mu commission ye NEC yemu yatuula ne mujjayo mu commission era ne tugamba nti bw'osalawo okusigalayo munange oliyo ku lulwo si ku lwaffe kati ate tetuyinza kwetaba mu mukolo gwagamba nti yeebaza omutonzi olw'ekifo ekyo n'obukadde 5 n'ebirala yeebaze Katonda we mu ngeri gy'ayagala naye ffe tetuyinza kwetaba mu ekyo kubanga tuli on record nga tugamba nti kino kikyamu kati tuyinza kwetaba mu kwebaza Katonda tuyinza kwetaba mu kwebaza Katonda ku kintu kye tulaba nti kikyamu. That's an interesting question. When you say a grudge with the former rope, over what? Because a grudge would mean I have a bone to pick with him, would mean maybe he has something that I want. I don't want to occupy the position he's in as commissioner. So I'm not fighting for anything that he has, with all due respect. So where would the grudge be from? Okay? And that's what some people are using to say there is a grudge. There is no grudge. It is a question of an illegality that happened. Because let me ask, so all the people who have signed the censure motion, including NRM MPs, do they also have a grudge with him? Maybe you need to ask them. It's a question of an illegality that happened. So a grudge does not arise because there's nothing that he has which I'm saying now that one should be mine. No. Bwe tunafuna kaadi ezigamba nti mukolo gukyuseemukko gwa kwetonda gwa penitensia obuulyawo tuyinza okugenda kubanga ffenna tuli bantu omwana w'omuntu asobya era bw'osobya kirungi ne weetereza kye twagamba munnaffe oyo nti yeesi ensobi wagikola naye weetereze vaayo mu commission otereze ensonga zino lwakubanga yagaana okikola naye theme y'omukolo bw'ekyuka nti kakati yakwenenya naki tujja musanyukirako eri omutonzi kubanga ffenna kye tulina okukola kubanga ffenna tuli baana b'abantu bw'osobya kikulu ne weenenya awo tujja kgenda naffe tumwegatteko nga tugamba omutonzi nti gunsinze gunsingidde ddala.